acheter les coffres. Thank you, Joel. He was briefing me so that when I'm speaking Luganda, I don't make mistake. You know my Luganda is not very good. It is the final channel B in the no. Olunaku olwaleero press conference etuuziddwa. Eno press conference ebadde ku NUP nga President Robert Kyagulanyi, President wa NUP, ayogerako omulundi ogusoose ndowooza okuva lwe yava mu nnyumba. Ndowooza bwe twagenda mu kulonda, ekibiina kya NUP ndowooza olunaku olwaleero bwe kiguddwawo ko edikota zaakyo. Mu press conference eya leero, alina okwemulugunya kwagambye mbu senga tekukolebwako, omusango yandiguggyayo n'agutwala mu kkooti y'abantu. Koti y'abantu. Koti y'abantu. Wewe fana neti asimanye yo wewe fana na. Badde manjine eno y'abantu. Na ye, kankwe Bobi Wine nnyonnyole ensonga ze agamba. Mulamuzi Owini Dolo. Aina okuva musango gwe. Kibita aina okuva musango gwe. N'omukyala Muhanguzi aina okuva musango gwe. Abalamuzi basatu tabaagala musango gwe. Agamba balina akakwati. Ku government oba ku muntu gwa lopa atenga bulijjo bakugamba ngo mulamuzi oyina okusala omusango nga toyinaamu conflict of interest nga toyinaamu interest yonna kuba conflict of interest kati nga wenasalawo basomesa ku luzungu kitegeeza ekintu ky'olinaamu ko akakwate kwegamba kati nga mwabali wano ku final channel okujjako abamu naye abasinga mubeena ne conflict of interest singa wabeera wa nvuma mumulumba ne mugamba zanero mumuleke musajja affe atuyirawo mubiri natubulire ekituufu. So senga abeerawo channel endope endala basubscribe bange babagamba mwete muwolereza da final channel muleke zanero asalibwa omusango mazima ekyo ndowooza kati mukitegedde Bobi Wine uno ekkooti eno ensukulumu ebadde teyeetengerera tebadde independent naye ngaera tumanyi nti wadde tebadde independent tubadde n'obujulizi obusuka ekkooti eyo obunafu bwayo twagenda mu kkooti eno nga tuyina okwemulugunya kwaffe okugeza nga ssaabalamuzi wa Uganda kimanyiddwa lunye nti alina enkolagana ne oyo gwe twawa wabira mwami Museveni ssaabalamuzi mwami Owini Dolo tumanyi nti yaliro ya wa mwami Museveni mu musango gwennyini okufaananaga gwe tulopye mu 12 mugumo nga Dr. Besigye amuwalidde olw'okubba obululu bwe tukimanyi bulungi nnyo nti ssaabalamuzi Chief Justice mwami Owini Dolo yali minister mu gavumenti ya Museveni naye ebyo nga tubiinamu okubuusabuusa nga twakamala ennaku ntono nga tutaddeyo okuwaba kwaffe nga kuli ku mmeeza ya ssaabawolereza mwenna mwakiraba nga Chief Justice mwami Owini Dolo yayita omuwawaabirwa ku mukolo era ku mukolo ogwo gwe gumu n'abako ebigambo bye yayogera ensi yonna n'ebiwulira ng'amusaba nti omwaka ogujja ng'amusaba abeeko byamukolera ye nga ssaabalamuzi kakati oli mu mbeera nga olina pate bbiri ziroopye naye gwe bawaabidde era gwe twagala ekkooti esazeemu nga ssaabalamuzi tanaba nakuwulirira musango gwaffe ng'ali mu kugamba mwami Museveni by'alina okukola omwaka ogujja nga pulezidenti ng'alinga agamba yasazedde omusango era mwami Museveni yaguwangudde dda ekyo nno tukivumirira naye tekyakoma okwo ebyo wadde yabyogera twali tulina obugumu nti obujulizi bwe tugenda okuleeta mu kkooti bw'amaanyi nnyo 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 era obujulizi obwo bujja kusupasidinga okwekubira kwonna kwonna okwali kugenda okubeerawo twali tukimanyi nti n'omulala omulamuzi mu kkooti ensukulumu eya Uganda omukulu gwe bayita Mike Kibita yali mukozi wa Museveni yali private secretary oba omuwandiisi ow'ekyama
wa mwami Museveni okumala emyaka musanvu era okukubusabusa okufuna obwenkanya nga tukuina kubanga waliwo omungereza kyayita conflict of interest naye mukubusabusa okukona kona nga bwe tubategezeza nti tuwali confident nga bwe tuli confident kati omusango gwaffe gwalina enkizo yamanyi nyo nebyo byonna byonna nga weebiri era tewali ngeri yonna gye baali basobola kwewala bujulizi obwo bwe tumanyi nti basebo ne banyabo bannayuganda bannaffe abali wano ne bulaaya muzenga mulaba obujulizi obwo bye twogerako si byambo wabula muzenga mubiraba byonna kuba bibaddewo mu maaso gammwe so twasalawo ekkooti eno tukigezese nababuulirako nti tugenda mu kkooti eno naye tujja kujyayo ebintu bibiri either tujja kujyayo obwenkanya kuba amateeka galagira ekkooti okugwa obwenkanya either tujja kujyayo obwenkanya abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu balaba amazima era basale amazima basazeemu okulonda kuno balagire okuteekateeka okulonda okwokubiri naera nga tumanyi nti tebatakikola ekyo lazima ekkooti eyo tujja kugirabisa tujja kukozesa omukisa guno bannayuganda bonna bonna balabe ekigenda mu maaso nga bwe tuzenga tubagamba nti ekkooti teyeetengeredde era bajja kiraba ng'ekkooti teyeetengeredde njagala obategeeza bannayuganda bannaffe nti bwe tuli wano kirabika nga ekkooti ensukkulumu eya Uganda esazeewo okwolesa obutabeera na nsonyi n'okwolesa kyekubiira munajjukira nti bwe twali tufayiringa oba bwe twali tutwalayo omusango gwaffe guno twasooka gutwala ku lunaku lwa mukaaga era ekkooti ensukkulumu neegaana okurisiivinga okuwaaba kwaffe ku lunaku olw'omukaaga naye bannaffe aba NRM bo bagenzeeyo lwa mukaaga okuwaayo okwewozaako kwabwe era okwewozaako kwabwe ne kukkirizibwa ku lunaku olw'omukaaga olunaku lwe lumu lwe baatugaana okuwaaba omusango gwaffe ekyo tekyakomyawo mwena mumanyi nti etteeka lituwa ennaku 15 okuwaaba omusango ne ku nnaku ezo 15 namala ennaku 11 nga ndi mu buwambe ewange era ekkooti enkulu eya Uganda High Court yamala kulagira magye na poliisi kuva wange nfuna eddembe lyange ne balyoka ne bavaawo baavaawo nga tubuzaayo ennaku 4 ekiseera kye tulina okuwaaba omusango kigweko newankubadde kyali bwe kityo twasobola okukola emisana n'ekiro era mu bbanga erikkirizibwa amateeka ne tuwaaba omusango gwaffe ne kubanga tumanyi nti mu mateeka omuntu akkirizibwa okwongerako ku mpaaba ye kubanga erikyo bwe kityo bwe kibadde twatwalayo oluvannyuma lw'ennaku ntono okwongereza oba ennongosereza mu mpaaba yaffe nga tutaddewo ne grounds endala ze twali tetunaba kuteekamu kubanga twalina akaseera katono nnyo ate nga tulina okumiitinga deadline mu mpaaba yaffe twatwalayo grounds empya ezabakanga ennyo kubanga mu mateeka mu M7 yali talina kwesimbawo n'ebirala ebifaanana bwe bityo kyali kyansonyi era kyatukanga nnyo okulaba nti twatuuka mu kkooti ensukkulumu eya Uganda neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe eno ye kkooti y'emu mu kuwaaba okwakaggwa okwawona bamama Mbabazi nga wabira Museveni bakkiriza ennongosereza bakkiriza okwamendinga petition naye kuffe ekkooti enkulu yennyini neesalawo erage kyekubira mu mateeka ekkooti ensukkulumu kyebeekoledde omuntu omu oba kyebeekoze musango gumu ebeera eyina kikikakatako okikola ne musango mulala bakiyita doctrine of precedent ekyennaku ekkooti ensukkulumu yagaana wakati mu butaswala neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe tebaatuwa nsonga baatugamba ennongosereza mu mpaaba yammwe tugigaanye tujja bawa ensonga oluvannyuma tebannatuwa nsonga neera abamensioninga ne bagamba nti ebintu ebimu bye muwaabye ne bwe mutabireeta mu nnongosereza mujja bireeta mu evidence mujja kireeta
mubujulizi. You see Joel, I told you. Ekote nsukulumu, yategeza, nti tuja chireta mubujulizi. Kakati, mikwano jafi. Ngabwe mumanyi, nti obujulizi bwaffe bubadde buzibu okunganya. Nti abajulizi bwaffe abasinga balira ku nsiko. Abalala bawambibwa tetumanyi bali. Abalala bakwatibwa tumanyi bali Makindye oba bali Mbuya oba mu zito kya Chemba z'endala. Abalala bali Kitalya. Naye kooti yatutegeeza tujja kuleeta ensonga za feza endala mu bujulizi. Njagala obategeeza nti olunaku lwajjo twatwe obujulizi bwaffe n'olunaku lwa Sande n'obujulizi obwo oluvannyuma bulaba oluvannyuma lw'okulaba nga bungi nnyo kya nsonyi nti ekkooti ensukkulumu ekyaganye okukkiriza obujulizi bwaffe. Twatuteyo obujulizi bukunukkiriza mu pieces 2005. Ekkooti ensukkulumu ekyaganye okukkiriza obujulizi bwaffe obwo. Nja kubajjukiza nti mu misango egyalopebwa emisango gye gimu Dr. Besigye gwe yaloopa mu 2011 ne gwe yaloopa mu 2006 ekkooti y'emu yakkiriza eyina president nti yakkirizanga obujulizi era kibadde clear kuba ekkooti ensukkulumu kyesalawo musango gumu lifuuka tteeka era nga kiri clear nti obujulizi mu presidential election petition bukkirizibwa ne mpaka mu kuwoza omusango mwonna mwonna kati kitwewuunyisa lwaki ekkooti ensukkulumu egaana obujulizi ffe bwe tuleeta. Olwedde mazo bategeeza nti bannaffe abasinga bali mu kkomera balabalira ku nsiko naye ne wano wennyini ku ofiisi yaffe bwe tubadde nga tukuŋŋaanyiriza empapula zaffe singa bwe tubadde tukuŋŋaanyiriza obujulizi bwaffe obusinga poliisi n'amagye baali bawambawo era lwamaze kutuuka olunaku lwajjo nga ndowooza bafunye communication nti kati bagaddewo tebakkiriza bujulizi bwaffe buleeta poliisi n'amagye nebiryoka bivaawo wano. Njagala mujjukire nti twasaba ekkooti enkulu eya Uganda okulagira poliisi n'amagye okwamuka ofiisi yaffe kubanga baali bawambawo wano mu bumenyi bw'amateeka. Naye kkooti ne guno gwaka ebadde tennaba kuwansala yaayo wadde okutuwa olunaku olw'okuwulira omusango gwaffe nga kiringa ekiraga nti ekkooti naye ebadde ekolagana ne poliisi n'amagye okumekinga shuwa batulemesa nga bazanya omuzannyo gwe gumu. Njagano bategeeza kino maganda baffe ensonga lwaki twagenda mu kkooti eno bawe mbategeeza nti twalina okubuusabuusa kwaffe kubanga twali twagala ekkooti eno tugirabise. Kuno kuwaba kwa njawulo okusinga okuwaba kwonna okubaddewo. Kuno okuwaba guno musango gwa Bannayuganda era nga twagala Bannayuganda bonna bagoberere ensonga zino. Kati ekkooti enkulu ng'etya okuswala kye baakoze kwe kugaana okuwoza. Kinajjukirwa nti mu musango gwa Amama Mbabazi gwe yaloopa mu kulonda okuwedde 2016 baloya baawoza okumala wiiki nnamba. Naye kya nsonyi nti ekkooti enkulu Ssaabalamuzi yagambye mu musango nze gwe naloopye tulina okuwoleza eddakiika 30 zokka. Gwe kuba akafaananyi byonna ebibaddewo obujulizi bwonna bwonna bwe tuleese tulina abajulizi abasukka mu 10 era nga tumanyi nti obujulizi bukkirizibwa mu kwoza kwonna kwonna nga bajjeeko okugaana obujulizi kati bwe tubawadde obuli mu kkooti yaabwe naye bwe bakyagaanye okureceivinga. Ssaabalamuzi n'agamba tulina kuwoleza dakiika 3 zokka. Galinga ategeeza nti okwoza kuno tulina kuwoleza mu nzikiza. Munajjukira nti bajjako intaneti mu kulonda kwaffe nga tebaagala abantu balabe kigenda maaso tebaagala nseera be kigenda maaso kati tebaagala tuwoze nga abantu balaba kubanga bajja kuswala. Ensonga lwaki bagamba nti tulina okuwoleza eddakiika 30 ng'abalala bawoleza wiiki nnamba. Ekyo kya bumenyi bw'amateeka era kya buswavu gyate abalamuzi be tusuubira okuba nti be basinga okumanya amateeka baga libaga.
ebyo no basebo ne banyabo fe bituletero kukiriza dine koti nsukulumu ekolera kubiragiro bya mwami Museveni kubanga yabawo omulimu naye ate tebakibika na kibika bakirabira ddala bakiragira ddala tebatya kukiraga tibakolera mwami Museveni tuki kakasiza fe kekoti nsukulumu egezaako obwenkanya ate okubukuba olubege era twagala okulalika ekoti ensukulumu nga mwe muli ne ssaabalamuzi nti muli bakozi baba na Uganda musubirwa okugaba obwenkanya nga mugubugabira bana Uganda obwenkanya mwe banamateeka mugamba tebulina kolebwa bukolebwa wabula bulina okulabibwa nga bukolebwa justice must not only be served but it must be seen to be served so twagala okubalalika abekoti ensukulumu tisinga muna agenda maso one okugana obujulizi bwaffe ngate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi ngate emisango ejakagwa kiri ku record nti mwakiriza obujulizi mumpoza yonna yonna naye fo obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukiriza n'ensonga endala tuyina okwemulugunya ku ssaabalamuzi naye si ssaabalamuzi yekka kubanga ye tumanyi yali minisita wa Museveni twawulira ebigambo bye yayogera ng'alinga asala omusango ng'awanguza mwami Museveni era mwena mbadde mbiraba ku social media nga waliwo reports nti asinkana mwami Museveni kati ssaabalamuzi oyinza otya okusinkana ate omuwawaabirwa ng'olina fayiro y'okuwaaba ku mmeeza yo n'olw'ensonga eyo twagala ssaabalamuzi twagala mwami Kibita naye nga mulamuzi mu kkooti enkulu ensukulumu eya Uganda naye nga tumanyi nti yali muwandiisi wa mwami Museveni ow'ekyama okumala emyaka musanvu tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eli Tumwine so twagala mu mateeka kuba amateeka gaabwe galagira amateeka gafuga Uganda ng'ate abalamuzi b'ekkooti ensukulumu tukakasa nti bagamanyi bulungi galagira nti omuntu bw'aba alina kyekubira oba nga alina kye bayita conflict of interest aba alina okwejja musango ogwo era n'amaloboozi mugawulidde nga gasaba bejjemu so ebyo bwe bitakolebwe obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala ssaabalamuzi bw'anaagenda maaso ng'alaga kyekubira tujja kuba tetulina option ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna bana Uganda twakibagambako era tukibagamba olwaleero ng'essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu bana Uganda the people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. N'olwo ensonga eyo basebo ne banyabo twagadde bategeeza ebyo nammwe mubigoberere nga bannayuganda kubanga waliwo kaweefube mungi okusiba ekitambaala ku maaso ga bannayuganda baleme kulaba bigenda maaso bwe binaagaana byonna tujja kudda mu kye bayita court of public opinion eri mmwe bannayuganda mmwe munaaba abalamuzi mu nsonga eno mwebale nnyo mwebalire ddala lwa Katonda n'ensi yange nooza leero mukategedde akantu ke bayita conflict of interest okubeera ng'ekintu okirinamu kyofunamu oba okirinamu omukono oba ekigendererwa kati nga we bakuwa eccupa eya valentine n'ogaana ogitwala eka n'ogitereka mu ofiisi nga togitutteka General Ali Jebaleko ecupa eyo yani ni bannaye mu studio wetukolera waliwo ecupa omuntu wagimwaga eriko omutima njeru naye buli omu agitunulira agikwatako n'agizaawo ate nagwe ndali ndowooza nyiniyo ate naye yagiganyi bannaye tewanga ecupa waliwo yagisindikira okuva ku final channel n'atateekako linnya lye ecupa eri wano njeru bulungi eriko omutima omumyufu bannaye valentine nayo yawedde
abamu mwecha yuko Valentine, abamu mwea gande, abamu katimulia mugamba, tese sami ze mukere napo, moniga futa vichi, katizate, tubalize mwezi gumwe biri, abembuto, tujabate gira, na Nuhoza, jega maulida gari hero, it is the final channel being there, no? I'm out.